balambalugahale njagalo kwebaza nechitibwe chakabe nyobe webali kuba msajja wakabi ali strategic era manyi muozi wasigala ku Balaam kalijiria yes twagalo twalo mukisa guno kwebaza Balaam balugahale bwobanga tomanyi marketing tunulira nyo Balaam ate bwobanga toina kintu choize mu Balaam manyoli musiru wa to Balaam ayambale saati yemu twakola kosi yemu bicom external au marketing humbleness Jesus Christ ku bintu bya church okwewombe beba abantu abasoro tukakubukulembeze oyo Balaam asoro tukakubukulembeze nga temumanyi because atuva kumukumunga katogo atuva mpola nga katogo mwemwine ntuye mbela mune mloza vya amanyi simanyi chusa masati chusa iye mugezi nyo biggest property gundi wano mu Uganda ye Balaam ba minister ba singa center abavuna namira omuntu bwato bebe Museveni be yatule ininga be nabagambye jo bwolinye osobola olinya ku General David Muhoozi n'ogenda nga taina kyakkoze nga ye commander look at imbadi birungi abantu bonna Museveni bagenze yesigise ebifo kati ebiri sensible oba ebiri ebina sensitivity batunuulire kasigazi mu police gendo olabe birungi ku CMI gendo olabe ba David Muhoozi omulinyako n'ogenda why target yeri wala si ya kusubiza bantu simanyi ngenda kufula first lady simanyi ngenda temoja kujamu state neda kati Balaam moyo gwe mula basobola n'okutuuka n'akyusa government nga temutegedde why Balaam ye Jacob yonna n'ategeera population mu tuli living ya 45 million people nga almost 40 bali uneducated what do you do lower yourself down chechiri lubonge ya chakola bananyini nupo era bo balaba bafuna omuzindalo gwabo gwa Bobi Wine bone bayimirira wali lubongeya babi katana aba basatu one yogera kino naye era nabo bakaka munyolu bongeya mukakam fakiteno njigendere gwe tunula gendo laba abantu bonna abayina position ezamani muli wano bana Uganda mumanyo musajja go bayita kisi mukakanizi eh hey waliwo principal gundi abadde owa finance wamita kisi mukakanizi atula mu cabinet ne president ne ba cabinet minister ne batula bali kinana mu musanvu ne babulira president nabagamba let me consult Keith mukakanizi nagana bali be basaze wachi ekinana mu Museveni nabagamba katugende ne mukakanizi katugwe yateka mu ministry ya prime minister abo banabanja bonna Museveni politics muteke wonte amanyi mobilization nesi yadukanya business Keith mukakanizi bamuteka wali ne lwabogo mu ministry of uchi prime minister bali be technical nsawalo ba minister ngatamalira buddi nze nyizo gendo laba simanyo no mwale yali akola ku NTV oyo nandutu nze ndabe nalwe minister ba politics nze isi matageti yange bela kuba permanent secretary minister nko yako chigoba gendo gobenja mu office tonta wanya nawe kakati mu government zonna mubamu ebintu eri bibiri mubamu abantu abali ku mulimu nti minister simanyi permanent secretary simanyi PA simanyi assistant coordinator procurement simanyi twala tugende naye waliwo abantu ababeera mu system tali ku mulimu ali mu system nze ndi mu system siri ku setaga mulimu kubanza wano tegea nti encha waliyo kabine encha bagenda kola lishafu bagenda goba ministry tunasobola bagenda goba kati nze ndi mu system we wale nya abantu ba system kati Balaam wa system asinga ne ba minister nkugambi asinga ne ba minister kakati olaba bwajja na graduate nga mukwagala nnyo Museveni na yingira mu mutabani we
Bwa yingira mutabani we na atandika campaign muhozi. Mujukira okuva campaign eri emyaka ngeki. Balaam nga ali awo ekifaananyi kye kya muhozi we kiri, ekya muhozi we kiri. N'abalala batambuza but Balaam becomes the face of a new revolution. Yet ayagala nyo president. Then nakola mu Abaganda kimutategeera. Mugenda ddyo olaba king w'Abanyoro. Obakinga balala mubawa DBT wanga bipapa wa. Bobajja mubayita basenze mubaogerera mubakera kubavuma naye bo bakola de need fulu ekifaananyi kya Balaam wakirabe ne Kabaka gwoyina bw'ogamba nti tribe Balaam mwava tebawa Kabaka kitiibwa mu Abaganda mwe mutawa Kabaka wamwe kitiibwa mumuvuma buvumi naye mwamulabye era ku kifo ekyo we yabadde era mwe mwajjeemu kibi laba obugatto laba Kabaka mumwambaza akapale kasaati kikano era Kabaka watu wafana. In any case, Kabaka awezeza 68 years. Do you really think it Kabaka after 25 years will look the same? Simani Kabaka nebava kuchobulamu nebagenda kati Kabaka wafana na Kabaka wafe muwambe basoka gamba mulwadde taliwo afudde kati buruwe babanga tebaina kya kuogera nga they drawing back nga wonola bo omuntu nga argument ayagala jiingiza mu dini akimanye ye dini tegwa omubuza kina dda kukino kakati ne bana abantu opposition buli we babanga tebaina kya kugamba bantu baabwe nga ba drawing back ku kintu ekisobola okusitula sentiments obulwadde bwa Kabaka Kabaka janja bwe Kabaka ali kuki temunatubuli ekifo Kabaka waffe kubanga ekyo kisobola okukwata abantu mu politics ogendera ku weak point kye kisobola okutrigalinga bana abantu chovola banga baba bulira bintu byemwetaga kuulira hoodwinking perception deception ku population awo wobanga obwongo bwo butono simanyi wakola CRE simanyi Arabic simanyi art agriculture simanyi subject za mwezo zemukola akola toja tegera goja tegera biological names kolomondo salamanda bano babala mumubigendereze bategera nti mwemuli ba poko poko ne bajira mu picture eyawansi mwene mwegulumiza natula katebe nagaziwa n'obuchupa chupa bwa bia nafuna yaba namawule ne bamukwa bategera nti abamu central babyagala nnyo baba ino olugendo oluwanvu balu teka down nebeja kebi okwe mulisa kwe panka kola chi ne wogambo tianti abanyanko lebabi baba western toli sanga ya inajumenti na weli ya o balinga abana bawe bakola mukalu tintito yogera anga kubintu bino bamaze banga dene nga amanya bategera society ene eri rafu eri abana baffe ti abadde gashumba mutume kasumba wewonye ebizibu abadde Jowero bisekezi muyite Jowero senyonyi basanyuke kati gwe muyingize ale mubo ayigo Luganda omuchuse erinya kubanga ebintu bya tribe babiremerako nyaga ganda simuganda kati gwe chokola yingira mpola zalo omwana wo mutume kantu ntungane ye kantu gudumaya ye kantu gunumana naye musale konti kantu ochitegera basanyuke abadde Jowero bisekezi afuke Jowero senyonyi obayingiremu to their level mweyogeze nga ya agenanya ana nanirira gwanga nomula walwanirira gwanga kati bali ne baba yingira era ne baba yita abalwanyi era ne baba we bife bya kumwanjo bebogezi bo tunulira ebifo bye batwala mu pata y'abano abajega batwala biri strategic kata natayagala bwemu pi lubonge atayagala bwemu pi nedda kubaki manyi mu western uganda tebajja mulunda western uganda baleta abantu nga ba potential mujja kubisana wadde gwe lubongea nagambe ebifo byewale
baleke batwalo obwa kansala balaba bwamaanyi bamuyiteko kansala simanyi road kansala gwe twalo obwa sekulitale jeno katana mufu